Omulabi waffe omulungi, nkwaniriza nnyo mu kaseera kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Enkuba ekyagenda mu maaso n'okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, era bwe tutunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga empewo ez'amaanyi okuva mu gabira ag'e Congo okwolekera eggwanga lyaffe, okwo kw'ossa n'empewo ey'amaanyi okuva mu guyanja ogw'e Buyindi okwolekera eggwanga lyaffe, ekireeseewo enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Mu biseera eby'okumakya, mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe, Mubende, Kampala ne Masaka, tusuubirayo enkuba okutonnya, so nga ate eyo mu Nakasongola tusuubira akasana okukeera okwaka. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe mu Masindi tusuubirayo enkuba okutonnya, ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira akasana okwaka. Mu buvanjuba ebitundu ebyo tusuubira akasana okukeera okwaka, okwo kw'ossa n'ebitundu ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe bye tusuubira nti nno nayo akasana tusuubira nti kajja kukeera kwaka, okuggyako mu kitundu ekyo eky'omu Arua gye tusuubira nti enkuba ejja kutonnya. Wabula embeera eno mu biseera eby'olweggulo tugisuubira okukyuka, era nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 29, kyokka nga tusuubira n'enkuba okutonnya mu masekkati g'eggwanga lyaffe. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira ebbugumu okutuukira ddala ku degrees 30 mu kitundu ekyo eky'e Kasese, kyokka nga tusuubirayo enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga obungi. Yo mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe, ekitundu nga Soroti, tusuubira ebbugumu okutuukira ddala ku degrees 29, era nga tusuubira enkuba okutonnya ng'erimu n'okubwatuka okw'eggulu. Olwo mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe, ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi tusuubirayo enkuba okutonnya nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 31 mu kitundu nga Kotido awamu ne Moroto. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe mu Nairobi ne Washington, tusuubirayo akasana okubeera nti nga kaaka, kyokka nga ate yo ebitundu nga Cairo tusuubirayo pereketya w'omusana nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 31. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde. N'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Michael.